Obudde oluwa. Kajuisi kaako. Nakamya. Nakamya. Sooka ojje. Ono juice wa. Juice. Eh. Weebale. Nasooka onyweko. Nze mpulira saagala juice. Nywako, nywako ka mukwano, kanywe nga kange nga nze nze akuwadde. Nina owange mu kiyungu naye gwe bulijjo bwe nkuwa ebintu n'obigaana nga sikkaka. Omuntu aba tayagala kintu kitegeeza aba tayagala. Eh, nyabo byonna nabitegedde. Ebiki bye wategedde? Ebyokumpa obutwa weyagale n'omupoliisi. Lindako katono. Nze ngenda okuwa obutwa. Eh, wasazeewo ompa obutwa nze nfe musobole okweyagala n'omupoliisi nga teri abakuba ku mukono. Naye nnyabo nze sigenda kubeera na mutemu mu nnyumba. Kyesazeewo ogenda kukola ekintu eki? Kwata ebintu byo bisibe ogende. Nkugobye. Ngezezzaako buli kimu ng'omukyala. Buli kimu nkikoze ne nkimalayo okulaga nti oli bba wange. Buno obudde bw'ogamba nti bwe njagala okukuttiramu, buno obudde bw'olabyemu nti osobola okungoba. Aa, tolina by'onnwaniridde, ng'onwaniridde biki ng'oyagala kunzita? Kati tugenda kukola ekintu eki ky'ogenda okukola, kwatamu ebintu byo ofulume ogende, nkugobye, nkuwadde omupoliisi, mweyagale kyere. Naye ekyo kiri ize, kanywe ku jjuyi. Aa, nedda nnyabo, tonywa. Kati olw'okuba okitegedde nti ntegedde nti mulimu obutwa, ate n'ekirala nti nkugobye, kati oyagala onywe obutwa ofiire wano bankwate bansibe nti nasse omuntu era ekigendererwa kyo kituukirire ekyokunsiba. Firipo, ddala lwaki? Mazima ddala, mazima ddala, kanyweko, Buleke. Firipo, kanyweko kakase. Mama, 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 kiki? Natalia mulabye nga nzikula ssente. Omulabyewo? Mu lusuku azikudde ssente n'azigyamu n'asulayo ebbaasa n'adduka emisinde. Bwe nkebedde ebbaasa nnyinza okulaba nga kuwandiikiddwako akakadde kamu 10,000. Kati ye Natalia lu? Adduse n'akwata ekikubo ekimutwala ekyampisi mu Katweding Center. Omwana oyo tabanga ye yabba ssente za Njuba. Kisoboka. Ate ng'ezo ssente zennyini tata ze zaamusibisizza. Natalia yatandise okuyoya. Yatandise okuyoya ssente zagenda zigulamu obuntuntu obutategeerekeka. Okugeza nga sala wano, entwingiri, ebibumba by'enkoko, nkoko nkulu, obukajjokajjo, obuyembe obuto, obuberenge, obunyebwa n'obutungo bwako, okakana nga ssente tazimazeewo. Aye n'amala sisinkana Dickson bakuzirya ziggweewo. Era Natalia asobola kubanga ebikolwa by'omwana oyo byewuunyisa. Naye kati maama tugenda kukola tutya ezo ssente okuzeddiza okuzifuna? Kati magezi obadde oteesa tukole tutya? Maama nze mbadde ngamba oba Ofiisa, lwaki mutadde Njuba nga tannampa ssente zange? Njuba twamuwadde police bond kubanga okusinziira ku mateeka g'eggwanga lino kimenya mateeka okukuumira omuntu mu kadduukulu ka poliisi okusukka essaawa 24 ntwalibwa mu kkooti. Kakati mwami Njuba kasookedde omuleeta wano kumpi sabiti namba omuleeta poliisi n'omusuulawo tuwadda. Kati nga tulina bwe tuyinza kukuumira muntu mu busibe ataliiko avunaana. Kati olwo ani agenda okunsasula? Kituufu mukulu Njuba yateeka okukusasula era yalina okukusasula, naye atasobola kukusasula ate ng'ali mu kaduukulu. Twamuwadde police bond asobole okugenda okuwonya ensimbi zo ate azireete. Kati awo ngenda kweyongerayo mu kkooti gye binaggweera. Tolina ngeri gy'oyinza kugenda mu kkooti gwe ng'omuntu ssekinnoomu. Mulimu gwa poliisi. Poliisi ajja okulonza ku fayiro, bw'akakasa nti fayiro ejjudde ate n'asobola okugiweereza state. State n'alyoka amanya oba olina omusango gw'obuvunaanibwa oba si ggwe. Naye omuntu wa bulijjo tolina kusobola kugenda mu kkooti. Kati mbadde nkusaba obeere mukkakkamu, ensonga yo tugikutteko kannabwala. Natali. Kiki? Dickson webale kusaba. Sente za taata wo nzifunye. Kati mbadde nsaba omperekereko ku poliisi tujje taata wange mu kkomera. Sente ziriwo? Sente ziizino. Za ddala? Obadde olowooza nkulimba? Iye, naye Natalia, sente zino ziggyeewo. Wange waliwo eyali yazibba n'aziziika. Kati bw'azintumye nzimutwalireko nze kampite Dickson, omanyi gwe mugezi wange. Omperekere taata muwonye ekkomera. Naye Natalia omanyi guno omukisa era tugukozese. Ogw'okujja muzeeyi mu kkomera? Nedda, olaba. Kati kyensaba genda ewaka wetegeke, ate oyite mu bwangu, nange ngenda yita mu bwangu tusisinkane eri masanganze eri ekyampisi. Ye mmanga. Kati yita mu bwangu yanguwe. Wesiridde. Yanguwa. Kakati amakubo gagano gali abiri, tusooke munoonyeza eno oba tumunoonyeza eno? Maama simanyi. Kati tukoze tutya? Maama simanyi. Kati omanyi tukole tuti, twegabe, nze ngende munoonyeza eno, gwe munoonyeza eno. Maama Natalia tomusobola. Magezi, Natalia musobola. Musobola. Maama Natalia omusobola mu maanyi, ne mu kudduka tomusobola. Natalia adduka, nze zikamusobola. Wabula ate ki ekyemisinde kituufu oyogedde ensonga simusobola. Kati tukoze tutya? Tugende tumunoonye. Kati tusookere eno ndowooza, tusooke tumunoonyeze eno. Lwaki tetusookedde eno? Tusooke wano. Kale. Oluvannyuma. Peace. Nkwese kugamba nti byonna byonna bibadde ojja oŋŋamba bibadde nga bituufu. Nakamya abadde mu lukwe lwa kunzita. Omaze n'otegeera amazima? Kati awo nno? Mugobi. Kituufu omugobi? Mugobi, sigenda kubeera na mutujju mu nnyumba. Philip owonye obutwa. Siwonye butwa. Gwamponyeza. Webale kusiima. Nze Peace njagala mirembe. Njagala mirembe. Sirese emirembe mu maka go. Sikuwonyeza okufa? Omponyeza okufa. Kati awo gavumenti yeerimanya ddi lw'ennyambaza omudaali gw'abazira? Terina kwambaza mudaali gw'abazira, erina kwambaza mudaali ogwabo abalwanirira eddembe. Bannange Filipo, nkoledde abantu bangi ku kyalo kya Mpisi naye nga tebamanyi kye mbakolera, naye gwe osiimye. Oli wa mugaso. Oli wa mugaso nnyo. Mabirizi, oli otya? Gyendi, nawe gye baliko nnyabo. Kale ssebo, muvubuka muto oli otya? Ate ofukamira, situka. Abasajja tebafukamira, gye buva ne gye bwenkana omusajja yenna abuuza ayimiridde, owulidde? Anti nze si musajja. Oli ki? Nze Male. Gwe Male? Kati mulagawa? Tubadde tulagako awo, maama alina by'atutumye. Ate gwe olagawa kuba ndaba oweese n'ensawo. Aninako wendaga. Mbadde ndowooza oddayo ku ssomero. Iye lwaki? Kuba ensawo gy'oweese efaanana eyange gye ntwala ku ssomero. Nedda sigenda ku ssomero naye ate sirina wanene wa nnyo wendaga. Kale kati mugende mugule ebintu maama byabagambye naye temuzannyira mu kkubo. Muwulidde? Kale mubeere bulungi. Naawe beera bulungi nyabo. Nyabo, ndowooza okakasizza kunze naawe ani asinga? Nze bampita Peace, njagala mirembe. Ndowooza kati ogifunye. Togifunye? Amaka go togalesewo tonobye? Tubale nnyo nnyabo. Katonda ajja kukusasula. Madamu, Katonda yakugambye onvume. Katonda yakugambye onvume? Eh? Genda. Naye n'ewammwe gy'olaze nja kukusangayo nkugobeseeyo. Okakase nti abantu abakulu tebabavuma. Abantu abakulu babawa ekitiibwa. Nze banvuma. Nze Peace banvuma. Genda. Naye nja kukulumba. Nja kukakasa. Hey! Hey, kokirabe. Gyetuli. Muvaawo? Tuva waka. Natali yali eyo wammwe? Aa, naye twamulabe nga akkirira eno gye muva. Eno? Ng'aweese n'ensawo. Maama, buno bwana butulimba bulimbi kubanga Natali yadduse na ssente, tiyadduse na nsawo. Jjukira ng'ensawo aba agiggyeewo. Male okakasa abadde alina ensawo? Eh. Yabadde ya kkala ki? Nga ya brown. Mabirizi naawe wamulabye? Ye, namulabye n'ensawo nga ya brown ng'akkirira eno. Kati Magezi tugenda kukola tutya? Maama tayinza kuba nga yazzeemu eno gye tuva kuba twandibadde tumulabye. Nze maama ŋŋamba tugende ne mu maaso gye tuba tweyongera tumunoonye. Naye nga mumulese eno. Leka ate naye kutulimba. Kale Mabirizi mwebale. Kati tukole tutya? Maama tugende eno. Kaakati Maama Shakulu ekindeese nagula kapoloti kange naye mbadde nsaba tugende ontereko omukono ng'omujulizi. Omanyi munange ebintu bya poloti bizibu, bibaamu enkaayana. Kati tugende ontereko omukono. Kaakati tugenda wa? Tugenda wa nannyini. Bwe tuvaawo tugende ku Heroes Ekyampisi tukole endagaano. Nze sikirinaamu buzibu. Munnange anti ffe ekyo ekitufuula abatuuze nti munno bw'aba alina obuzibu omubeererawo. Neeyanza nnyo nnyabo. Kale nnyabo. Dickson. Wangi? Twakatambula tutambula mpulira nkooye. Ye tulagawa? Tugenda Nakadingidi. Nakadingidi? Yewwa. Kyalo. Mu byalo byonna lwaki walonzeeyo Nakadingidi? Anti wala. Ne basalawo okutunywa ntasobola kutufuna. Kale funirayo akayembe ndyeko. Eki? Njagala kayembe. Naye Natalia, akayembe wano we tuli ngenda kajjawa. Wandibadde osaba ebintu ebisoboka okufunibwa ng'ekikyepere oba ekitumbuwa. Ekintu kisobola ogenda ali ku dduuka ne nkifuna. Naye kati akayembe. Sirina kintu n'ekimu kirala kye njagala, wabula njagala kayembe ate nga kato. Kale kati tukole bwe tuti, gumiikiriza tutuuke Nakadingidi gye nsuubira okusanga obwo obuyembe. Bwe tutuuka nja kukanyonya nkakuwa okalye. Nze n'okukoowa nkooye. Aa, jangu tugende. Tugende. Kakati nze mbadde nteesa bannyabo tugende ewaka tukole endagaano eyo eraga nti omazeeyo ewange. Endagaano eri eyasooka ey'emiliyoni 8 twagikolera ku LC Champs. Kaakati n'eno eraga nti mmalayo, naye tugende tugikolere ku LC. Naye era ndaba tewali buzibu kuba nze ntunda ate ggwe osasula ne bwe tugikolera ewange. Wamma Mama Shakulu gw'olaba otya? Amazima gali nti endagaano ya poloti tetusobola gikolera mu nnyumba nga LC tekimanyi, era tugende ku LC gye tuba tukolera endagaano. Kale tugende. Magezi. Ndowooza olwaleero olaba Natalia kyakoze. Nkirabye maama. Kati njagala tubeere ku bulinzi. Njagala tukuume Natalia. Wanaddira wonna njagala ngenda kuba Natalia. Magezi kye njagala onkolere kiri eki? Magezi tontaasa ku Natalia. Magezi tontaasa ku Natalia nga nkuba Natalia. Ngenda kumukuba muyiwa amannya emimwa gyonna gyonna njaseyase. Taata we luli yamukuba biwero. Muyiwa emimwa gyonna gyonna njiyuzeyuze. Okiwulira? Bw'ategendereza nze nja namutta. Njagala mukuumire wano tuule wali tumukuume. Era leero wano awaka tewali kulya, teri kufumba. Tugenda kusiba tukuuma Natalia. Tewali buzibu maama. Katusiibire amazzi ng'ekigere. Aha, genda omukuume. Asaaga ne bw'anaakola atya ayinza olowooza gye yalaze tadde, alina okudda ewaka. Ŋŋenda mukuba. Mwana emize gimulinga egyaki. Yes, nnyo. Ate ng'okomyewo nsonga ki okukomeza ku station? Nkomyewo okusasula ssente za Mwami Gatonnya. Mwami Gatonnya kazi ze ziriwo ziro? Namuwa obukadde 8 nasigala nga mmanja obukadde 4. Okay, ku musango gwa Kyako? Yes sir. Okay. Kale, kati ekyo kirungi, ky'omusa obungi ne Mwami Gatonnya tulina wano ku kaduukulu kaffe era ku nsonga ze zimu zeekuusa ku bya nsimbi. Kale kya mukisa nti oba olya nsimbi z'oleese so muyambako okusasula ku mabanja g'alina. Ziri kumpi awo zituweko? Yes sir. Kale, osobola zituwako ate ntwala obutebe tuyinza ozimutuusaako. Magezi. Soko ojje. Magezi. Ne woba toliiko nze Natalia mwesobolera. Mwesobolera mu ngalo 5 zange zino ne mukwata buli kimu musobola. Kati gwe ky'oba okola genda ku poliisi ogambe kitaawe nti omubbi yabba ssente tukoze ki? Tumutegedde. Era akimanye si mulala muwala we omukulu mu nnyumba muno ye yabba ssente. Era bw'aba wakunenya tanenya muntu mulala yenna anenye muwala we. Maama, nze naawe twandisose ne tumaliriza eno ensonga ya Natalia kubanga ayinza otulyako ssente.